kifo okwongera okutumbula emirimu masaza ga Buganda ag'enjawulo abaami b'emiruko okwetoolola Buganda batandise okutuuzibwa. Bw'abadde etayo ku mukolo gw'okutuuza muzzukulu we Nalukwago Maria mukubwa Ssaabaddu Kasenge, omukulu w'ekika ky'enkima Omutaka Charles Mugwanya akalaatidde abaami b'emiruko abali mu kutuuzibwa ennaku zino okutuukiriza obulungi obuvunaanyizibwa bwabwe obubaweereddwa bakulaakulanye Buganda. Mbasaba nti obuweereza obwo mubuteekemu amaanyi ate mulabike nga muteekamu namu amaanyi gammwe kubanga mukyali temunakaddibwa. Ono era abasabye okuweereza obulungi abantu ba Ssaabasajja kw'ossa n'obutaswaza ekika kyavaamu eky'enkima. Muveeyo kubanga muvuddeyo kati mufuuse ettaala eri Obuganda n'eri Obwakabaka. Buli nsonga yonna ebeerawo mu bika byammwe mu Bwakabaka muveeyo mwemulise abantu basobole okubalaba. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo omuli bannabyabufuzi, abakulembeze ab'enjawulo n'abantu abalala. Mubaka bw'atiisa omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Ssaabawaali Kasangye, Andulu Benon Kibuuka, Ssebwana asabye abaami b'emiruko okufuba okulaba nga bazzaawo ekitaawuluzi okusobola okugonjoola ensonga eziba ziremye ssaako okukulaakulanya abantu bannyinimu. Tubeere bumu nga twagazisa abantu be tukulembera Obwakabaka. Ekyokubiri, tulwane nnyo okukuuma n'okutaasa ettaka ly'embuga, ebitawuluzi n'ebifo by'ennono. Ekyokusatu, okubeera abeerufu eri buli nsonga mu buweereza bwaffe. Temuzze kulemesa Ssaabaddu, muzze gattako obutatema muti kwe mutudde, tuzimbire wamu Obwakabaka. Era naffe tubakakasa nti omu ku bazzukulu be tulina mu kika betwekakasiza ddala abali ku nnono eyaffe ate nga bakozi n'amaanyi. Nalukwago Mariam nga ye Ssaabaddu Kasenge atuuziddwa kw'ossa n'omumyuka we Vincent Lubega beeyamye okukola obutaweera okukuuma n'okutaasa ebintu by'embuga. Tugenda okusimba okyakasira kwe kukuuma n'okutaasa Namulondo n'okuliriza n'okutwala buli ekiva embuga ng'ensonga. Neeyama okuweereza Obwakabaka n'okuweereza abantu ba Ssaabasajja. Mu ngeri emu, mu ssaza ly'e Mawokota, abaami b'eggombolola abatuuziddwa bakubiriziddwa okwagala ennyo Buganda ssaako okuweereza n'omutima gumu. N'abantu nsaba bakozesa ettaka lyabwe bulungi nga balirimirako, baleme kulitundatunda mu butundutundu. Kuweereza Kabaka waffe, nja kumuweereza era sijja kumutindirira. Omumyuka wa Kayima Ssemalawa Patrick akalaatidde abaami b'emiruko okubeera n'omutima gwa Buganda ssaako okukola ennyo okuzimba Buganda. Ate tusaba buli omu abenga alina kyakola kakibe kituno kitya okuzimba nnyaffe Buganda. Ate mu ggombolola ya Ssaabaga Omuduuma nabo batuuzizza omwami w'omuluka gwa Ssaabaga Bulujjo Kizito Joseph wamu n'abaami be. Amyuka Kayima wabasabidde okukola emirimu gyabwe n'obwesigwa wamu n'okukuuma obutonde bw'ensi. Buli asobola okusimba omuti bannange mukole eki, mukusimbe ate gye tusimbye tugirabirire. Abaana baddeyo mbuntu bulamu buli tuleme okwesaasira okutuula ennyo ndi mwavu ndi munaku nabeerawo. Abaami b'eggombolola abatuuziddwa bebazizza abaami abawummuziddwa olw'okubeera ekyokulabirako wakati mu kuweereza abantu ba Kabaka. Abasajja Kabaka obutamutiirira n'akakiiko kaffe konna balina obutaswaza beene abanyikira n'okukola n'amaanyi. Shafiki Galiwango, BBS Terefayina, Gambuuze.